Abalimi b'emmwanyi mu bitundu by'e Kyesiiga ne Kyannamukaaka mu disitulikiti y'e Masaka basobeddwa ekkanne mu kibira oluvannyuma lw'okulumbibwa ekirwadde ky'ekikaata. Ekirwadde kino kirumba emmwanyi nga zaakatandika okuteekamu omuwula olwo ne zikala n'ekiddirira kwe kunkumuka zonna. Bino abalimi babibuulidde Minisita wa Microfinance Kyeyune Haruna Kasolo bw'abadde alambula abalimi ab'enjawulo mu nteekateeka ey'okulonda omulimi asinga mu kitundu kino. Alan Ssekamatte omulimi e Kamuzinda Kyannamukaaka ategeezezza ng'ekyo wadde kino ekyakikaata bwe kibafiiriza ebyensoso kuba kirumba emmwanyi ereese omuwula neziwuwa kono okunkumuka. Eba tennaba kutuuka kwengera eba yaakateekamu buteesa akaweka akatini kalabe nti tunaafunamuko ku mmwanyi enaabeeramu empeke. Naye ekigikuba nga tennaba kwengera ebeera ng'emmwanyi yonna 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 ekunkumuka bukunkumusinga egwa wansi. Kandi bwe twesanga emmwanyi eyo tulina kugenda jiguza kubanga olwedde eba emaze okuwowa. Abalimi bagamba nti mu kiseera kino emmwanyi baba bazitaddemu kinene omuli n'ebigimusa ko n'endabirira. Bano era bategeezezza nti bo ng'abalimi basobola bulungi okwetuusaako ebigimusa kyokka olw'ebicupuli ebiri katale bibabuzaako eky'okukola. Waliwo n'abasabye gavumenti efeeyo ku mbeera y'obutale kuba emirundi egisinga bwe bugoba abantu mu bulimi. Tezinnakula. Zivaako nga tezinnakula neziyiika wansi kati ogenda kale waliwo n'emiti egimu gy'osiŋŋaana nga gubadde gwewese ekikaata ekyo n'ekigukuba ogenda okuddamu okutuukawo nga ate guzzeeyo waggulu. Twongera okugisaba gavumenti kyekino tife ng'abalimi tusobola okwegulira ebigimusa singa gavumenti etuyambako ebicupuli by'ebigimusa nebiba nga tebijja katale nga tulina ebigimusa eby'omutindo nti ekigambo ekikwatagana n'akatale kigambo kikulu kyekibadde kigobya abantu mu bulimi. Wadde guli gutyo abalimi bagamba nti tebeevuma mulimu guno kuba bingi bye batuuseeko era nga basobodde okweggya mu bwavu. Sema emmere y'okulya era ngifuna wano n'okutunda okufuna y'akasente ka school fees. Ejija muno bwe njija mu ssente nanzingiza ekibuga nga neeguleyo ka poloti nga nkazimba nga ntegekera obukadde bwange. Ila mayumba angazini mutawuni kakulashi gawira. Atwale vyo bulimi Masaka, Sebinojo Dennis, alabu dabalimi kunkola yokufutika emwanyi musiri, kyagambye nti kivaako ekirwadde ebizirumba okutambula amangu n'abawana amagezi okwettanira ebika by'emmwanyi ebitalumbibwa mangu ndwadde. Kuti 15. Bw'ofuutiika emmwanyi akawuka kano kali tubadde gw'ekikaata kesalimbira nnyo mu nnimiro eyo. Ekyokubiri kati tulinawo ebika by'emmwanyi ebipya nga kituuza kuva ku nnamba emu paka ku nnamba 14. Ebika bino gavumenti byegezaako okudivelopinga bigumira obadde bw'ekikaata. Ekyokusatu engeri emmwanyi gy'ebala ennyo tukubeeza nnyo abalimi nti okuliisa ennimiro zaabwe basobola okuliisa ennimiro mu ngeri nnyo basobola ku bigimusa ebizungu. Ono era agamba nti oluusi ebigimusa abalimi bye bagula biba bicupuli wabula nabo balina omuze ogw'okukozesa ebigimusa by'ebirime ebirala mu nnimiro z'emmwanyi ekiviiriddeko omutindo okusereba. Kugezanya abalimi ebiseera ebisinga beebuuze nnyo ku balimisa wano nti ekigimusa kiki kyeyandikozesezza okufuna amakungula amalungi n'ate n'ekyokubiri yandikiggyewa. Minisita Kasolo asabye abakulembeze banne okufaayo okulambulanga abalimi basobole okumanya ebyetaago byabwe n'abalimi n'abakalaatira okuuma omutindo ebbeeyi y'ekirime kino esobole okweyongera. Yeetaaga muyamba ku makubo, yeetaaga muyamba ku bigimusa nakufukirira ekyo kiyeetaaga. So tosobola kukimanya okuggyako ng'olambudde abantu. So nja kukubiriza abantu baffe abakulembeze mu kapasite zonna okulaba nti bakyalira abantu. Abantu baffe balungi era bakozi bagezezaako okukola. So nze ndowooza n'okuba enkalejingo kukuuma omutindo pointi nkulu nnyo.